N'atuuka ku ntaana, n'akola byakola, n'aggyayo omulambo ne bagukolako, ne basooka bagabana abakulu, ne bagabana omwoyo gw'omufu, then ne batwala ennyama. Yes, era abo abantu bangi naye emirundi egisinga basosolamu mu gwe tutwala. Baagala nnyo afudde accident, afudde kitalwadde. Kati olaba nti Kafeero, obadde obuuza nti lwaki omulambo gwe Kafeero yalwala nnyo, teri basezi basobola kutwala oyo. Eh, Kafeero ekimusangisa mu ntaana yalwala. Abasinga abafu abalwala ennyo tewali kye babeetagisa nnyo. Bano naye afudde mbu yafa yenna akalaakalanye bwati, eŋŋumbagumba. Newojja noonoonya cases eziri recent ez'abantu abasinga abafudde, batwala abantu bwe batyo nga n'omusaayi bajja kusobola okugufuna nti wano basobola okufunamu omusaayi bwe batyo, ate baba bakamuziika ekiro ekyo. We batandikira tebamulinda kweyongerayo nnyo, baloga bonna mu kirindi ne bagenda ku ntaana y'omufu ne bagenda wa kufuna amaanyi. Kati abaloga abo buli omu waafuna empewo ze, afuna ekintu ekiringanga delivery instrument. Abamu kyokola bakozesa nnyo kapa, gw'olaba kikapa kujja wuwo ebyo. Era abazadde bedda ng'okuwulira ebibwa ebyewogganya ebyo abikubirawo mayinja. Abasinga beteeka mu kifaananyi kyambwa, kifaananyi kya kapa, lweyo, kyango, bwebityo. Kaakati ne waaba nga se alina byakola, alinga muntu olugira ng'afuuka kapa. Olaba omuntu okujja olugira bwotyo ngweko n'afuuka obweyo, gwolaba bweyo bweba. Abadde wano, abadde wano. Yes. Nga naye babuliramu, buli omu afunayo ekintu kye. Ekitambo kyo kijja kukugwala, kyekijja okukuganyirira ku kyokkola, kyekijja okukutwala. Naye baba bamuziise lungujja nga tomanyiyo wekiri. Nga gw'oli Kibuye. Kikutwala paka amagumba tebagaza olwakuba temusima ntaana kuzitesitinga ezisinga. Naye baŋŋamba buli gwe bafunako obuzibu bakebere mu magumba bagasangamu. Twogera kuno nakuli, njagala kukubuuza, oluvannyuma lw'okuziikula Paulo Kafeero, ekitundu kyaliranyemu bwe kiba si kyekisooka, kyakubiri mu kulya abantu mu Uganda. Abantu b'ebukunja balya abantu emyaka gyonna, baweza emyaka nga 100 ng'ebyafaayo bitambula nabo. Wali owulireko ku byafaayo bya Bukunja mu kulya abantu? Ebitonotono. Batuka eh? Olina ki wali owulidde Bukunja? Balina stories nyingi n'abafuzi b'amatwale. Eh, ey'abamatwale yali ete ey'abakunja? Ah, waliwo mwana baali bamuyita Daliya. Baali basajja, kwaliko Kawululeewo, nsi z'abazungu ne Lubaliika. Baali omwana, poliisi ogenda okunoonya ebisigalira baabisangirizawo abasa, era be bamu ku remember baabateeka ne ku firing squad olw'obusezi, naye nga baali baliira ddala. Baliira ddala. Eh. Baali bawo bano abaali omuzungu. Era be bamu bitundu ebyo. Omuzungu yagamba tekisoboka ye ku bitundu ebyo Bukunja awo kulya baali baliira dda, ate ebiseera ebyo exposure yali ntono nnyo. Kaakati nga abantu okulaba ku amanyi abasazi abasinga basinga kulya nnyo bastranger. Wali ekyo bakiyita exocannibalism. Exocannibalism. Exocannibalism ye cannibalism nga mulya ba stranger, temulya mwe ba mu family ba ba mu mu society. Kitundu. Yes. Kati eyo bwe busezi obusinga ennyo, exocannibalism. Baba tebaagala nnyo bantu kujja kubayingira mu society zaabwe. Kati okubagoba babalya buli. Society nyingi worldwide nga bakozesa ezo exocannibalism. Nga babalya nga bano abasezi baba n'ekitambo ekibala bakulya nga bategeera. Bakulya bategeera, okubagoba ba stranger obuteereeta mu community zaabwe. Gye kyatandikira eyo. Ebika by'obusezi bingi. Bingi. Exocannibalism ezo society zonna zatikola mu 1961. Baali bamuyita Nelson Rockefeller. Rockefeller yemu ku family endagga mu nsi wano. Nelson Rockefeller yali akuŋŋanya artifacts mu nsi ez'enjawulo n'agenda mu Papua New Guinea. Papua. Eh, eyo wali ekiyitibwa obusezi Abo obutagamba. balina n'emisito batambula nagyo. Wulira nno n'emisito. Bali waliyo bangufi people, bangufi bagendanga mu bato ne balwanagana ne batta bannaabwe be balwanye nabo ng'eb2000, tebava ku ddwaniro nga tebannabalya kubamalawo. Leka naawe. Eh, nga bagenda ne balwana n'abantu olutalo. Mubalumbye ne mulwana ne babatta, we bamala okubawangula Okuva ku battlefield ng'emirambo bagiridde gimalawo. Lwaki ekyo bakikozesanga vengeance, nti n'abalala bakimanye we mulumba n'emirambo bagirya. Bangufi balinga mu Papua New Guinea ne Indonesia. Yadda batandika dda. Yes, so Nelson Rockefeller yakomekeza ng'ali mu Papua New Guinea. Babayita ba Korowai people, naye teyadda kulabika paka nakati n'omulambo gwe gwabu. Yali agenze kukola ki? Akuŋŋaanya artifacts, agenda mu society ezedda. Tikati e Buganda kaŋŋendeyo naafuna amayiba gengo, naafuna bye Engabo. Babumbanga n'abawamu ssente n'abitwala. Kaakati yali akuŋŋaanya n'agenda ewatasabira gye batawerokame nga ba strange. Bamulirayo. Bamulirawo nga tewali budde. Ye gundi esinga kuba tewali yadda kumuwuliza, yadde okulaba omulambo gwe, yadde kyera abakolonisi be baabatta okubamalawo abasinga abantu abo abasezi okubeewonya. So Batta batte nga Eh, nga batta batte kiyitiridde. Nga kiyitiridde. Abamu ku societies ezo ezaali mu Indonesia, Borneo, Sarawak, eyo yonna. So society eziri primitive nga zirwawo okulaba abantu abalala. Bwe zibalaba bazitya buti Zibatya. Tumulye. Eyo exocannibalism. Endocannibalism, waliwo abalya nga balya ba mu society yaabwe. Endo? Yes. Endocannibalism within the society. Ti Nurudini alwadde olufa bwati ti obulwadde obumusse bulabika supernatural forces, then nga balya Nurudini afudde bakomye obulwadde obwo. If not, olumu bakiryanga, balyanga abantu ba sympathy nti ali awo aboyaana alwadde obulwadde bumazeewo, nga bamulya. Sooka oleke. Bamulemesa okubonaabona. Ng'obeerawo obulwadde bukuluma. Nga bakulya. Oli ku ndiri. Eh, nga bakulya. Osituka bw'oddako. Endocannibalism. Buli lwogera bagamba ng'alumwa bannange. Nga lwaki tulaba omuntu waffe babalyanga? Eh, nga bakutta ne oli akugwira buguzi bwati. Yes. Endocannibalism eyo nayo ki. So ebika by'obusezi bingi. Then waliyo survival cannibalism, eyo yemu ku cannibalism ez'obulabe, nti mu ntalo, kino kyekika kya cannibalism ekisinga, temulina mmere, mukongoka muggwawo oba eryato. Waliwo ennyonyi eyagwa mu gundi mu Andes Mountains, naye abaagwayo baalya bannaabwe olw'okusurvivinga. Andes Mountains sangibwa mu gabire yaga Amazon, Brazil, Argentina eyo. Kati ennyonyi yali ndowooza y'e Chile, mwalimu abapasenja nga 28, kyatwala emyezi okubasuula, naye nga buli eyanafuwanga nga takyasobola nga bamulya. Nga tebalina kyakulya. Tebalina kyakulya. That is survival. Baali bagwa mu gasozi Mu waggulu. Gasozi okuka wansi, gabira agabira agagalo. Kati olaba nga Ituri Forest, lwaki obusezi bungi? Ituri eruwa? E Congo, eh. Ituri Forest. Ne Congo waliyo abalya. Omanye abasezi abali awo e Congo awo, Abalendu, Bazande, bani, wali obusezi e Congo awo obutagambika. Ogendayo ng'okimanyi. Eyo e Congo yewali ne benakunyumizaako bamongibeti abasongola amannyo. Ate abo Belgium yewateekangamu ne sente okulya ba enemy baabwe, nga Belgium ebasasula sente. Sooka omalireyo ab'omu nnyonyi. Kaakati osanga agabira aganene ngaaki ng'ogwa mu Ituri Forest. Ituri Forest eyinza okwenkana kumpi Uganda yonna wogatta agabira ag'ekongo. Eh? Kaakati gweyo ennyonyi otandike okutambula onoonye obuyambi. So bamalizanga balina okulya bannaabwe okusobola okubeerawo. Kati that is survival cannibalism. Era eyo alabikira nnyo mu ntalo, amawanga agalwana ennyo. Kati ng'Abayudaaya, Abayudaaya yali AD 40, Emperor Vespasian bwe yasalako Yerusaalemi ekibuga, yakyetooloola okumala emyaka ng'Abayudaaya baganye okuva mu Yerusaalemi. Emmere yabagwako, buli kimu. Abayudaaya baalya bannaabwe okukamala, abo Abayisirayiri. Tufuluma naye. Wetufuluma tulina okubeeramu, balya bannaabwe. Akutuka gwe balya. Gwe balya, survival cannibalism. Battle of Stalingrad e Russia ye battle ekyasinze mu ntalo ezaali zibaddewo mu nsi wano. Battle, not war, but battle. Olutalo nti Uganda yonna lutalo, naye wabeerawo nti balwanira enansana. Beegwako. Enansana. Beegwako maaso ku maaso emmundu neseka. Eyo eba battle. Kati battle of Stalingrad kumpi kuva Hitler we yalumbira Russia, ndowooza 41 paka 43, basalako ekibuga kyonna Stalingrad. Ng'Omujamani akisazeeko. Omujamani akisazeeko. Abarasha waali cannibalism atannaba ku nsi wano. Baalya bannaabwe mu kibuga omwo. Afa bamuteeka ne mumasawali oyo ne bamutereka. Oyo wakulya nkya. Obusazi bubeera mu ntalo. E Japan waliyo cannibalism eyatiisa ennyo mu Far East, nga Abajapaani baddiranga Abamerika ba prisoners of war, nga babateeka We babakwata nga babakola, bakolanga amakomera ga mabanda nagamubama eyo newakiga bambu, nga babasibira omwo, nga balyangako limu ku limu eddene, basikayo eddene limu lye balya. Erisibe. Erisibe, prisoners of war. Erimerika. Erimerika. Baali Abamerika. Abajapani baali Abamerika. Ate emmere ate weeri nga musibye agasibe nga emmere eryawo, baalyanga Nga Abamerika. tebebenyinyala. Omanye ekiyitibwa survival, ng'enjala ekulumidde ennaku 3, emmere tolina, abantu bagwa eddalu. So obusozi bwonna obusinga bubeerawo nnyo mu biseera bya crisis. We bagamba nti enjala ani amuwadde akatebe, eyo omanya waalinga okulya abantu okukamala. Buli enjala lwebeerawo abantu balya. Abasazi Buli balinnya. lwabeerawo olutalo, so abasazi abasinga tubalaba nga senti no basera lwa kitambo, wabula basera lwa necessity, tetulina kyakukola. Kyovola nawano e Uganda nga Museveni yakawamba ebipiriyo byabwe, 86, 86, 87. waalinga obusazi obutagambika. Leka. Wano e Uganda. E Uganda nga Era ne bagamba Luweero abantu beerya nnyo. Beeryanga nnyo period ye nti bagamba gundi yabula teyadda kulabika, gundi yabula teyaddanga kulabika. Obusezi bubeerawo, so obwo nabwo kika kya busezi. Waliyo kye bayitanga medicinal cannibalism. Awo. Medicinal cannibalism ate obwo bwo bwalinga busezi, era bwo bwalinako part ya contribution ku society, tubukkirize. Omuntu wewafanga baziikuulanga emirambo, emirambo egyo nga bagiziikuula. Edda waliwo gundi bamuyitanga, so ye yavaako bagiyita ne osa, abasawo bagirayira naye erinnya ndyerabidde. Oyo ye yasooka okubagamba nti nedda, endwadde ziva mu bacteria eyo, naye abantu baali bamanyi nti endwadde ziva supernatural beings zesindika oba bakatonda. Era abantu batandikanga nnyo okunoonya ddagala ki eriwonya endwadde ng'ensimbu n'ebirala. Kati waavangayo bali ne bagamba nti woddira omusaayi gw'omuntu n'okugattamu eddagala liwonya ensimbu. Battanga abantu olw'ekyo. Bafune omusaayi. Omusaayi, eggumba w'olijjayo ne balikolamu ensaano, n'olitabika mu ddala okola eddagala eriwonya ensimbu. Kati baazikulanga abafu lwakugyamu magumba kukola ddagala. Si kubalya. Si kubalya. Eyo yalingawo medicinal cannibalism, naye ng'era ebitundu bye bagasse bamala ebirala ennyama bagiryanga sometimes ne bajjamu eggumba, bakolanga nnyo erya skull eyakawanga. Akawanga. Ne balisa ne bakolamu eddagala nga lye batabula ne bawa abantu Kyogamba n'omusaayi. Tetubanga twaliryadya. Ah, nedda, nti sayansi yajja akula ne bajja nga babidibya ne batandika okukola eddagala. So ekyo nakyo kyalingawo ekiseera ekyo. Kaakati ne tudda ku kye bayita ritualistic cannibalism. Kye mbadde njagala okugamba, eno ekwata Ah, yes. ekino neggula ennyumba nga yeggadde. Eyo ritualistic cannibalism Nereeta empewo nejjako amataala. Ye yabeebukunja. N'akankanya olumbe lulamba lwonna ne lubona emiwabo. Eyo Muntu yefa omu. ku ki? Abasazi bano, abasazi emirundi Babayita egisinga- batya eyo? Bagiyita batya eyo? Ritualistic cannibalism. Ritualistic. Ddala batya? Oli ajja yena, obulogo buno bwe buvaamu n'obusazi. Oli ajja n'atwala obudde, bakiyita evoking, n'ayita supernatural spirits, bazifuna. Baziyita. Oli agenda ku lusozi, oli agenda mu kibira, agenda ku nnyanja, bagenda mu mpuku, n'ayita n'atwala obudde ne yeewayo n'ayita emyoyo ne gimulabikira. Yes, kati gyakoma okufuna emyoyo egiwera afuna amaanyi. Kaakati abantu abo abasinga ekiro baziyita covens, zalinga nnyo mu Europe awo. Covens zabeeranga zaba ba witch 9 oba abalogo Abalogo. 9. Bagenda ne beetoloola amalaalo gafudde ne basika omuzimu gw'oyo afudde. Bakozesa ki? Magic, magic, ebintu bitono nnyo. Oli atabula butabuzi wano ddagala, n'atabula omuddo guno ne guno na guno na guno ne gukola nekya, n'atabula eddagala lye n'agatta omuti guno n'agatta guno n'agatta ebikola bino n'agatta na kino na kino n'ateeka mu kino Olinawo n'agenda- egimu ku miti gy'omanyi nti gino gyo bagigatta kino? Nkozi nja kuddamu mbakoleko research. Mbakoleko research bagimbuulire. Naye ng'oli atabula emiti gye najja bw'ati n'okola nga n'ettaka liduduma. Ogenda olaba ettaka lyeyasaamu. Liduduma n'akola kaakati baalinga bakiina nti no gy'okoma okutwala emyoyo gy'abantu emingi, omuntu w'omuggyayo n'omulya n'omwoyo bagutwala. Bw'omulya n'omwoyo gulira gujja. Bagutwalirako. Gulwa. Gy'okoma okuba n'emyoyo emingi Gyokoma okuba n'amaanyi. Kyova olaba edda baagambanga nti abakadde be basinga obulogo n'okusinga okulya abantu. Lwaki? Baba bamaze okutwala emyoyo gy'abantu mingi. Ekongo eyo waliyo ba Azande people, babakolako okunoonyereza, be bamu ku basinga obuse. Wano mu Afirika Abayoruba ne ba Azande be basinga obulogo. Nga bali obusezi bwabwe nabo buli ritualistic. Ritualistic, obulogo n'obusezi byebimu bitambulira. Bitambula. Omulogo nti ye ojja kusanga oli nga yakosa emisambwa ki, akosa ebira, oli ate yayongerezeeko n'ekitambo. Ekitambo ebyo byaba, ebitambo ebyo byabayama famire zabanga ngagga, zabanga blessed. Yes, era abasazi abo bwe mwawuliranga nti nabasezi basera ennimiro, basera ki, yes, gyebiri. Gyakoma okusera ennimiro gyo, ebibye nga bibala, gyakoma okukola ki, bwebiti. Wasera abaana ababo, basiraana ababe ne baba bulungi. Era ojolayo famire ezisinga ezimanyikiddwa ez'abasa baba bagagga nnyo. Ewaffe Nakasonga tulina gye tumanyi famire nga bagagga bazibu. Naye nga babakwata buli ddakiika n'emirambo ku pickup. Eh? Ne basasulayo sente, sijja kuboogera, naye nga bagagga. Naye Nakasongola. Nze napangisa ku nyumba z'omu mu Kampala wano, naye nga tayambalanga, abeera mu kigere, avuga TX, mugagga bulungi. Naye abaana bwe twali tupangisaako, ng'ennyumba nnene, baateekako fensi nnene ne ssenyeenge, baakolanga emikolo ng'obwana obwokukyawa oba obumanya baatutteyo ente, bagenda kukola emikolo. Bwe bakola bo bulowooza nnyama, we batuuka ne batabawa, obwana bwalinnya emiti okulengera ekiri nga bonna Lwaki bali tebatuwa? bukunya, bali mu kwetooloola Eh? mu mu luggya. Mu kikomera. Eh. Emikolo gitambula. Awo buwambo awo beetuula. Wano ebuwambo wano. Obuwambo bali mu abaana bali ku miti wali nga balegera eri bonna, saawa 12 bali bukunya beetooloola. Ekintu kitokota. Kitokota. Amasitaani amayembe gatambula. Naye nga obusezi bungi nnyo mu families ezo. Kati abasajja basika ebintu. So kaakati- N'atuuka ku ntaana. Yes, n'atuuka ku ntaana, n'akola byakola, n'ajjayo omulambo ne bagukolako, ne basooka bagabana abakulu, ne bagabana omwoyo gw'omufu, then ne batwala ennyama. Yes, era abo abantu bangi naye emirundi egisinga basosolamu mu gwe tutwala. Baagala nnyo afudde accident, afudde kitalwadde. Kati ova olaba nti Kafeero, obadde obuuza nti lwaki omulambo gwe Kafeero yalwala nnyo, teri basezi basobola kutwala oyo. Eh, Kafeero ekimusangisa mu ntaana yalwala. Abasinga abafu abalwala ennyo tewali kye babeetagisa nnyo. Bano Naye afudde mbu yafa yenna akalaakalanye bwati, eŋŋumbagumba. Newojja noonoonya cases eziri recent ez'abantu abasinga abafudde, batwala abantu bwe batyo: nfudde accident, nfudde enzaala, nfudde enkola ki, bwe batyo. Abo abadde Kugamba bakyali ofudde fresh. Okyali Nga n'omusaayi ama. bajja kusobola okugufuna nti wona basobola okufunamu omusa bwe batyo, ate baba bakamuziika ekiro ekyo, bwe batandikira, tebamulinda kweyongerayo nnyo. So kati bino byogambye, mu Pakistan waliyo famire, baali abalenzi babiri, bali baali nga bakuuma limbo, naye olunaku lwabakeerera ne bakigwako nti nno baalinga bakuuma limbo, naye nga olu kaakati waliwo abaaziika akaana kaali kawala myaka 15 ne kafa, ne bakaziika. Bagenda okudda enkeera ng'entaana erimu olwatika. Mbalabe. Yaguddemu bweti. E Pakistan. E Pakistan yali bbiri ndowooza 11. Bakola nnyo likodi ne BBC zabakwatako nnyo abasizi abo nga babakutte n'ebitundu by'omwana omuwala babisanga mu mayumba gaabwe. Famire baali babiri abalenzi, ne bagenda nga naye omu akuuma limbo ne munne. Kati akuuma limbo yamanyi omulambo oguwadde fresh gwe bakaziika, ogw'abaana abakyalimu amaanyi, mwana muwala muto, omulenzi muto afudde, afudde oli najja n'akibu ne batwala. Kati we basanga entaana nga eguddemu, Ereese olwatika. N'agamba banne nti kirabika muganda waffe bamulidde. Abasajja Lwaki entaana? bamulidde. Abannakyalo ne bajja ne bakwata owalimbo. Owalimbo agikuba. Ne bagamba tugende, bagenda okusima nga ddala temuli, ne bamugamba yogera ani, ogenda okumaliriza nga emiggo givuddeyo, bagenda mukuba nga muganda we. Okubatwala ewa muganda we, muganda eyamanya nti nono bamuyodde n'atema, basanga ne body parts gyeziri mu nnyumba. Ne bababuuza ne babagamba nti yes, kituufu, obusezi bungiko tubadde tubukola, naye ntaana zimu nazimu bagenda ku ntaana ezaali mu limbo, nga at least kale 97% nga z'obuwanga mwebuli, naye ng'endala tebuliimu. So bakikola si nti no bamala gajjayo buli mulambo gwa muntu, ono afudde naggwawo, ono akoze atya, baagala bafudde nga bakyali. Akenenye. No. Kansa amu So tebalina kye bamukolako, baagala bana accident yamukubye ne bamuziika, ono yafudde bwati, ebyo bye batanga. Owatamala emirundi wamuwulirako? Ani? Omusezi we waabwe eyo ekyotera. Ate Kaliisizo. ekiri awo era kayawo kitalo. Yagamba omusezi Ekiri awo kitalo. baatuuka nga bafiirwa nnyo abantu ku kyalo, omusezi nga alya buli ye buli yali afa nga amunona. Kujjukira abafunduza tebabanga bangi, kati nga njala eba emuli bubi, time netuka oba bafuna bulwadde ki ku kitundu, nga buli afa bamuteekamu amafuta. Naye bw'omanya ensi bwe yabonaabona n'abantu. Bamuteekamu amafuta. Kati no Omusezi teyamenyeka, yafulumya bantu kibaluba bakuntumye. Nti we munaddamu. N'agenda ng'asiiga buli wantu, n'agamba kyemuko ennyama erimu bamugisudde. Nonda nonde. Bwe muddamu okuteeka amafuta mu nnyama yange, Njabalamu. nja kulya abaana bange. Ne beddako ne bagamba katubiveeko. Biveeko ne bakivaako. Ekyasembayo kwata, ekyasembayo yali jjajja wa Lutambale ku bajjajjaabe. Ani? Nayogedde naye, agambye kankubireko mu dakiika eziddako. Bajjajjaabe, jjajja n'amugamba, maama wo sigenda kumulya, naye ye taata wo namuva ye n'atambula n'agenda. Nga ye musezi amanyikiddwa. No, abo abantu baali just Yabagamba nze mba nnonze mu ttale. Mwakalaba bulabi, naye ekyali mu Europe kyali kika. N'abazungu n'ebyaddala basezi. Cannibalism yali mu Europe. Atagambika bino byonna, evolution y'okuddira amalaalo bagateekeko amayinja, bagateekeko seminti, bagateeko ng'abantu bakooye abantu baabwe okubanga bano. Europe baatuuka n'ekiseera ne bakolayo kofini ez'ekyuma, ng'oli bakuteeka mu kofini ya kyuma ne bateekako ne kufulu, kale balabe oli wanaatwala omulamba. So obusazi bwali mu Europe awo, lwakuba ekyabayamba obulogo 1555 waliyo ekittabalogo n'abasezi mu myaka kumpi nga Be bayitanga ba Witch sorcerers. hunt. Ba sorcerers. Now, mu myaka nga kumpi 20, abalogo abasukka kumpi mu 300,000 baabatta n'abatta. Kati kyekyakomya obusezi, obulogo n'obusezi. Nekirangirirwa nti Nga musango. N'okukusuubira obusuubizi nti olina ak'ekisiru keweekoza akafaanana ku obulogo. Nga bakulu scientist omu waali bamuyita Johannes Kepler. Johannes Kepler yakola binene nnyo mu field ya science, naye yagenda n'akuba akafaananyi bufaananyi, imagination, ng'alaga nti laws eza physics, abantu bajja kutuuka nga basobola okutambula mu bbanga. N'akuba nga maama we atambulira ku kikulu eyo, maama we baali bamutta. Ah, obulogo obusinga njeyo ezo zikola, era mwabeeresa enjeyo wabweru ekiro, enjeyo ezo mwabeeresa Enjeyo zino ezo abeeresa agagato wabweru ku lujja okwo, omuntu ajja kusimbiramu ekintu oteekemu ekigere oba ojja okumanya Ogamba ebiddirira. nze olubalaza lwange lulungi nnyo. Abaleka engoye wabweru nga muzanise, oli ajja kweyambululira kidde mu ngoye zo. Ekiro. Ojja kuwulira ekinaddirira awo. Abantu bakozesa nnyo ebintu ebisigala awo nga Amawe kuva ku society gye tulimu. Abantu bakozesa Obadde ogamba olweyo. Oh yes. Kaakati abalogo abasinga enjeyo ezo bazikozesa buli Zikola zitya? Anti buli mulogo, bano benagambye babayita gundi covens. Covens baza abalogo nga 9 ku 12, baloga bonna mu kirindi ne bagenda ku ntaana y'omufu ne bagenda wa kufuna amaanyi. Kati abalogo abo buli omu waafuna empewo ze, afuna ekintu ekiringanga delivery instrument. Abamu kyokola bakozesa nnyo kapa, bw'olaba kikapa kujja wuwo ebyo. Era abazadde bedda ng'okuwulira ebibwa ebyewogganya ebyo abikubirawo mayinja. Abasinga beteeka mu kifaananyi kyambwa, kifaananyi kya kapa, lweyo, kyango, bwebityo. Kaakati ne waaba nga se alina byakola alinga muntu, olugira ng'afuuka kapa, olulaba nti olumanya nti bagenda omumusanga afuuka Kifuuka kikapa. kikapa. Yes. Bw'olaba kikapa yigira. Ebyo biwuggulu biki, buli omu afunayo kye yeekwasaako. Abasezi. Anti Abalogo abo abalogera abalogo, yes, entaana ezo ze basinga okukozesa ennyo. So kaakati buli omu afuna ekisolo ekiriswe kye yeekwasaako. Kati abasinga bakozesa punjeyo. Bw'olaba omuntu okujja olugira bw'otyo ngweko. N'afuuka ogweyo gwolaba gweyo bweba. Abadde wano, abadde wano. Yes. Nga naye babuliramu, buli omu afunayo ekintu kye, nagamba nti, "Ah, obeera otambula wali n'osanga engo, oyo muntu ye alabikira mu kifaananyi kyangu." Yes, ebyo bikolebwa dda era mu Europe byabayiganya. Kyova oli we yeekubya nga bamaye mbu naakutta olweyo atambulira ku Adda mu bbanga. Bamanyirawo gwe oli mulogo. So ebintu Otandise. yes, Bamukola bati? Baali bagenda mwokya, nti abalogo babokyanga bwokya. Akiwona atya? Ah, baamala ne bamuwolereza. Nanyonyola sayansi we. Ah, teyanyonya, naye ne bagamba nedda, oli akubye bukubi kifaananyi, biki biki. Naye nga bo baali beetamiddwa abalogo n'abasika. So Europe kyali Kyayitirako. kika. Nze manyi abazungu tebaluka. Eddogo eriri mu bazungu babyejjako bwejja ne bajja nga batta Abazungu abantu. baloga. Abazungu baloga. Asobola okukola dakuloga n'ofuuka ekizibu omuzungu. Abo abazungu balina, lwakuba nti nobwe kyebalungiya ebintu byebyo babipackaginga ne babirungiya. Omulogo ne bamuyita astrology ne babirungiya bweba, naye nga bagenda mu Amerika eyo ewali Banavajo, bebamu ku baali bakyasinza obulogo. Mu Amerika yo babayita bani? Banavajo. Navajo, era abasinza okukola okunoonyereza ku bulogo, black magic naki, Banavajo bebamu zezimu ku tribes wano endogo okukama. Nga bali mu ggwanga lya America. Eh, South. baali ba native wa mu South America. Baali balogo nnyo era babatta nnyo. Waliwo gundi bayita Wounded Knee Creek Massacre, batta Sitting Bull ne Big Foot. Naye ne mu America abaana kaakati ekintu kye basinga okutya mu America, population ya Big Foot. Bamanyi nti yali mulogo w'aba Yakolanga atya Big Foot? Anti balinanga ensinza yaabwe nga bagendayo bawanika emikono ne bayita emyoyo gyabwe. Balinga balogo nnyo. Eh, balinga balogo nnyo. Kati nga bayita empewo zaabwe nga zamaanyi. Kaakati awo Amerika baatuuka ne bawera n'ensinza ey'ekika ekyo ne bagiwera. Baali balogo Lwa nnyo abo ddogo Bannaffe. lye lisusu. Yes. So society zonna zirina ziroga, zirina culture zaazo, bakola ebintu byabwe, wabula kye bakola babirungiya. Mwe ne mulowooza nti abaligo ebyabwe gwe nolaba bitempo byabwe, nolaba biki, olaba Queen bwe yafa, baamala okuzika ne baddayo ekiro wansi mu zi catacombs ezo. Baba banoonyayo ki ekiro bonna kuloga. Waliwo omukungu gwe Genda e bazi Vatikani olabe. Gwe mbadde ngenda kugamba Vatikani, bwe baali Ekiri e Vatican. Bwe baali baziika paapa, waliwo ebintu bingi ebyakolebwa. Yes. Naagamba kiki ekigenda mu maaso ku paapa? Bonna abo balogo, wabula babirungiya eddugu, bayita emyoyo gyabwe nekibakolera. Obusiraamu, genda obuze mu busiraamu, ekiyitibwa obulogo mu busiraamu, waliyo surati namba ekwata ku bulogo. Ku bulogo. Yes, olowooza Nabbi Muhammad yali omusiru, naye ng'akulaga nti Weekingirize. Yes, eri obukazi obulogo mu nkutu zaabwo mu budde obw'ekiro. Abantu bakozesa obudde obw'ekiro. Era obusiraamu bukyogerako, weekingiriza abalogo gye bali. Tosobola kubawakanya, gye bali. Nalaba nga baziika Mandela wano. Eh, Bwe baali baziika Nelson Mandela, baatuuka obulombolombo bwe baakola nga anti bapulezidenti b'ensi zonna Bali awo. n'owa Amerika yajja Nnyo. Babeerewo mu kuziika omukulu asinga amaanyi mu nsi. Mu Afirika. Bamutambuza nga bw'onoova Ekibuye, mikolo gitambula gijja mu paaka empya, ne batuuka kati ng'enateeti ne bagamba mwenna awo Mukome. teri akkirizibwa kusala wano. Kweyongerayo. Owa kamera muti. Temulina kulaba biri. Emikolo egyakolebwa mu Kikabuka. kuziika Mandela ndijjukira. So ekyo kiririyo, empewo gyeziri, abantu bazikozesa, then nezo ezikola eyo kulya bantu, kukola kizonna kirisi. Naye nga byaddala abantu balya, si bya story. Yes, abantu abo ekibaliisa abo aba ritualistic kale nti no ekitambo kyo kijja kukugwana, kyekijja okukuganyinga kukyokola, kyekijja okutwala ne baba bamuziise lungujja nga tomanyiyo wekiri. Nga gw'oli Kibuye. Kikutwala paka ewali omuntu oyo. Kikutambuza. Kikutambuza abantu nze Kati kugambye. Amagumba gano bagazzayo bati? Amagumba tebagazayo lwakuba temusima ntaana kuzitesinga ezisinga. Naye baŋŋamba buli gwe bafunako obuzibu bakebere mu magumba bagasangamu. Anti kyekugambidde nti Buli lwe bagamba nti oyo yafa emyaka 60, bwe bagamba mukebereko mu ntaana tugire. Musengule ebisigalira babisangamu. No, kyenkugambidde nti no abasinga abafudde endwadde, abantu abasinga bafa ndwadde. Abantu bano tebamala galya bantu bwe batyo. Era olaba abayigganya nnyo amalaalo g'obwana obuto buba bukyali fresh. Tekafudde nti no kalina ebirwadde, tekafudde nti nabo sebo tebaagala bitali kiriimi. Olaba n'empologoma esanga sebo ekifudde wali n'etekirya. Neeyitako ki? Yes, so nabo kakati bafuna abantu abali fresh, bwana buto obufudde, kyobulaba. Bubenje. Bubenje, ono afudde enfa tetegerekeka, abo be beetaaga olwokuba temusampulinga. Afudde obutwa tebalya. Basobola, olubuto lwagenda wano. Luno olubuto terumanyise ng'ogyeko nti n'obutwa olidde guno, naye olaba n'afudde siriimu, oli amulya n'atalwala siriimu. Kabaka. Bwomanyi asidi eri mu ziri mu Kabaka lubuto omwo. Afudde. Naye kabaka le, naye asidi ali mu lubuto omwo okwokya kwayo kyomumanyi. Olubuto luno, asidi ali mu lubuto osobola n'okumira omusumaali negunajja n'okugusaanuusa, asidi ali mu lubuto omwo. Olwo olulina asidi mukambwe. Nnyo nnyo. So kakati ebyo byonna tebiriimu ddakiika okubyokya. Naye nga bagala kufuna bano abafudde abali fresh, nti webakulya n'omwoyo gwe bagutwala, oyo gyakoma okuba n'ebyo emyoyo gyo gibayingira mu Omuntu mbuto. Gyakoma okulya abantu abawera, Yes, n'amaanyi aba nago. Kyobola obukadde bwe basinga okusangako abasezi. Olwo yabeera sita, abeera abantu n'emyoyo gy'abantu gyakuŋŋanyiza. Ba azande babakolako interview, naye nga bagamba oli gyakoma okulya omwoyo gw'omuntu gubayingira mu mbuto, gibayingira mu mbuto, n'abeera ng'ayina amaanyi agatagambika. Gyakoma okulya abawera n'okubeera n'amaanyi. So, lwakuba nti abasazi olaba eyali ekayabwe eyali ku motoka ya Patrol. Mujjukiro era ku motoka nga bamusikako Kati ayagala yali kuluma. akyali yali amakya ng'ekitasobola controllinga Oba yali kitambo kye. yava ewaabwe ng'enjala emuli bubi. Ayinza okuba yakigwako bugaawo otasobola controllinga, naye abakuze bacontrollinga ebitambo byabwe. Naye abasazi Nga tebisobola b'okubyala kubakwa. abasinga buli mufu gwajja, nze nyinako gwe nzijukira bamuŋŋamba bagenda okulaba nga azze ku mufu No, olaba ng'ali ku bigere bw'ati ali no, ali bw'ati abasinga abakola nga ebyo kitalo. Baba bakyali bayiga, baba bakyali baana mu busezi, naye abakuze bacontrollinga ebitambo byabwe. Abiraba ye n'agamba essaawa Ah, n'amanya nti kakati awo wajja kubeerawo disaster, n'amanya sisengerera muntu afudde, sirya nnyama, sikola kino, omusiru akikola nekimutiima. Nze nalabako ewaffe omulaalo, ekitambo kyamukwata ndaba. Omulaalo? Wakulya nnyama. Atya? Twafumba ennyama, tumaze naye emyezi ng'ena, naye bwe baleeta ennyama ekiro ekyo tetwera. Ekitambo kyamukwata ng'alina akakanyadde emisuwa gino gyonna, atakula seminti. Abula kumera Ateekwa. byoya. Yasooka kusasema byonna bye yalidde, naye katandika Nkulaba. n'atakula n'atakula nga muzeeyi amumulisizaamu tooki n'atugalira mu kisenge, n'amumulisaamu tooki muzeeyi n'amala Nga ye nassaawo. muzeeyi takidde. Ate anaakola kyali mu nnyumba, ogenda kukola ki? Naye kyamugwako obudde okulaba omuntu baleeta mulaalo myaka nga 18 awo, naye ogenda okuwulira ekiro sawuti yokka ye yatuzuukusa ffenna abeebase. Alidde ku nnyama erimu omusaayi. Alidde ku nnyama, ebbanga lyetwamanya nga tulidde ku nnyama tetwamanya. Naye olwalya ku nnyama nekimubaka, yamuggalirawo ekisenge nagalawo n'olugi, naye yafuluma tetwamanya lwe yagita. Obudde okukya twamusanga ku muyembe waggulu nga naye naye Nga tamanyi bwe gyalya yatuuseeyo. Abwami. Abwamye, tamanyi bwe yatuuseeyo. Kimuweddeko. Tetwamanya nti nnyama, ne baddamu ne baleeta endala. Wayise ebbanga neddamu nejja. Kati muzeeyo yatuuka n'amubuuza ki, n'amugamba nti ekyalo baali bakiyita Buseebo, kiri awo ku boda ya Nakasongola n'eruweero, gye yaliira ennyama. Ate era nga waliyo famire eyo yali nsezi, mwalimu n'omwana nga ku ssomero gye yali asomera nga bamuyita Bukodyo. Nga omwana alina ebintu byako. Amayanzi. Ng'ogenda naye omulaalo oli ekyatwewunyisanga teyagendako mu saluuni oba musalako nviiri, naye ng'osanga ekibambya wano mu mutwe kyesaza enviiri. Fene tulowooza oba ayina biguuna, ogenda okulaba nga tekyo kyesaza enviiri, nakino kyesaza enviiri, ebintu paka lwe yamubuuza kiki, n'amubuulira nti gye nava okukki. Gye nali nkola. Gye yali akola. Baali basezi. Baali basazi, ye yali anyama nga bagikaliridde mu binyeebwa n'alya. Bamanyi n'okukola omukalo abasezi. Ono Abasezi bakola n'omukalo gw'abantu. Kugambye ye yagamba okulunda zabeeranga saa 9 n'oleeta ente bakuyitanga kwesera. Kunywa amazzi. Aha, bano ne basigala nga bazikuuma, gwe noddayo ewaka olya emmere. Kati we yaddayo emmere ye eri awo, n'ayagala agende mu kabada yeeyongeze, yasangayo mukono, yasangayo kipaati by'omuntu. Omwana n'amanya ndidde muntu, n'adduka n'akwata mu ngwe, n'adduka, kumbe ekitambo kyamukwata. Kwe kusibira ewamu. Ah, n'asooka agenda ewaabwe. Kati muzeeyi ate gye yamujja nti omwana wuuno, omwana asobola obbakolera. Yes, n'amuleeta. Era muzeeyi otuuka omujja ewaka, yamala kuba brother wange, yamukuba ekibaawo wano, eddiba lino lyonna ku kyenyi n'alikuulako. Ng'amunyizizza. Saawa emu kitundu ez'ekiro bali mu kukama, n'amukuba eki. Muzeeyi n'agamba omuntu ono kirabika ekirambo kimuli. Ab'ekyawe ne bajja ne bakuŋŋaana, baali bagenda omukuba emiggo, n'agamba omwana kagende, naye ng'ekitambo. So ebintu bino biri bibyo. Bya ddala. Bya ddala. Lwaki tubasiibulira? Tubasiibulire.